Imam Ahmad yagamba istima'ul adhani fisqu. Okuwuliriza ennyimba fisqu, bubeera bwononefu. Omuntu bw'awuliriza ennyimba muyita fasiku, tebamugyako mawulire gonna. Era bw'abamusomesa tebamusomaako kubanga aba fasiku. Era fasiku tebamugyako bujulizi, bw'ajja nga ye mujulizi tebamutwala mu siraamu. Fasiku bw'aba yayogera hadisi tebagitwala mu siraamu. Imamu agamba nti okuwuliriza ennyimba fisiku bubeera bwononefu. Wattaladudhu bihi kufuru. Ate okuziwoomerwa ennyo kufuru, bwoba bukafiri. Omuntu kasagula music ng'amuwoomera n'atuka n'omugula n'atuka n'okusasula oluyimba olwali mulonki, waliwo abasiraamu bagula ennyumba 3,500, yagamba nti bubeera bukafiri bwennyini. So Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayogera ebigambo bingi nekino kankyogere, yagamba inna mafsidatul ghina, obubi bw'ennyimba a'azamu min mafsidatil la'ibu bin nardi, bwe businga obubi bw'ennyimba bubi nnyo, ennyimba mbi nnyo okusinga omuntu azanya zaala. Omuntu azanya zaala n'owennyimba, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah agamba nti owennyimba yasinga obubi. Omuntu akuba betting, akuba amatatu, azanya ebyuma, azanya emyeso egya sente, omuntu yenna betting oba azanya ludo oba azanya amatatu aga sente, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah agamba nti obubi bwe buli yadde yaddeko okusinga obubi obw'ennyimba. Kati bw'oba oyagala okumanya obubi bw'ennyimba, nina kuwa bubi bwakiri, Sheikh kyagamba ekiri yadde yaddeko. Kiri ekiri yadde yaddeko kankuwa obubi bwakyo. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agamba nti man la'iba bin nardi, riwaya ndala agamba nti man la'iba bin nardashir, nardashir ekigambo kya lufarisi, naye nabbi yakyogera bw'atyo kubanga abafarisi be baleeta omuzannyo ogwo ne guyingira mu siraamu bwarabu. Omuzannyo ogwo banyenyanga bunyenya kantu ne bavuunika, oli n'ateekawo sente ne bavuunula n'oli aba ne bakulya. Nabbi yagamba nti man la'iba bin nardashir, omuntu bw'azannya omuzannyo ogwo fakaannama ghamasa yadahu fi lahmin khinziri wa dami, abanga atadde omukono gwe mu nnyama y'embizi n'omusaayi gwayo. Makulu ekidirira kuba kulya. Omuntu azanya zaala abanga alidde embizi, abanga alidde omusaayi gw'embizi. Riwaya endala yagamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti man la'iba bin nardi faqad asa Allah wa rasula, omuntu azanya zaala aba amaze okujeemera Allah n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ate nga Allah yagamba nti wama kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalala faqad dhalla dhalala mubina wa ba'ida. Naam, ngamaliza seka yampadde akadakiika. Sheikh agamba nga tumaliriza, qala Yazid ibn Walid, walumanyi bamita Yazid ibn Walid, yagamba iyyakum wal adhani, mbewa z'ennyimba. Fa innahu yanqusu lhayaa, kubanga ennyimba zikendeeza ensonyi, zimaliramu ddala ensonyi mu muntu. Ennyimba zimaliramu ddala ensonyi mu muntu. Ababeera ku mikolo gy'okwanjula, mujje mulabe abantu abakyala abakulu be baleeta basenga b'abaana. Senga b'abaana myaka 87 nga n'amagumba tegakyasobola wadde okugira bwe gati. N'abiibyane yenyigaano. Nowa music n'ayogerera n'agamba kendeeza, ojja kutumenyera jjajja, kendeeza kendeeza. Naye okwo ku nnaku n'abuuka nsonyi. Omuyimbi asobola okulinnya ng'omuyimbi alina emyaka 6 n'ayimba n'alinnya ku stage n'akunamira abantu ebisambi biwerere n'azinanga waliubaku bwati nakola. Ensonyi ziggwiramu ddala muyimbi. So emikolo gy'abasiraamu abamu bagifuula gya nnyimba okuleeta abagole ne bamala ku mukolo item emu yokka eyokuleeta bagimalako eddakiika nga 50 abala ssaawa namba ne baleeta obwana obutuuta naye gana kwogera assalamu aleikum ebabeeraawo ne buzina obwo nnyimba ezaabo balina ennyimba ez'obwana obuto, balina ennyimba ezaabana abasawo, balina obuwala obuddakawo bwe bambaze engoye z'abasawo, obwo nabo balina ennyimba ezaabo, balina ennyimba ez'abakulu bamuzeeyi ngaabo bensoose okwogera, abo nabo ne bajja la ilaha illallah noga la ilaha illallah. Kyokka Sheikh Ibn Uthaymeen yagamba bw'obeera ku mukolo gwonna nga guliko ennyimba, bw'oba tosobola kuziyiza nnyimba ezo kugenda mu maaso, oteekwa buteesi kuguvaako, oteekwa buteesi kuyimuka n'ovaawo. Abamu bagamba nti baseeka nga babeerawo ku nnyimba, ali ibratun biddaliru,
ekikulu bujulizi Sheikh Ibn Uthaymeen yatuwa kaide nunje nye inzo kuyamba ya gamba alhaqu ma kama alayhi dalilu walaysa alhaqu fima amilahu nnas kaide ankulu nye wabu yukoyeteke kuyamba ya gamba alhaqu wejiti wa mazima ma kama alayhi dalilu chechechiriko bujulizi nti Allah agamba chino nabi agamba chino walaysa alhaqu fima amilahu nnas saa mazima simi ya yuantumi bakula yuantumi bakula binji yuantumi simi ya tujakobu silamu chogula wa mutagi wa tika toya ugra kumizik na imi siku nizo mudja wa na Uganda ana sinza kumudja wa mechi chenja gala liyahlika man halaka ambayina wa yahya man haya ambayina anawo na awone ngobuina mufunye nana azikida azikidide ngobuina mufunye lialla yakuna limnasi ala Allahi hujjatun baada rusul abantu bali mekubanga ko kibali kwa sawa Allah oluvanyuma lwa message yeno kubanga batuseko era manyenge natambula na basulaiya subhanallah na bali tunda bana kubanga ndoza ku WhatsApp itanso kutambula eno message bagana gitambula kimanyi so message buli kwene tukako wallahi bibiye yazidu agamba nti seka hizo kunyongeza dachi kambio kusanga na tomanyi Naam, Sheikh agamba nti music yankusul haya ajjamu esonyi mbantu wayazidu shahwa music ayongera n'obwagazi abantu subhanallah level gyebendirako ojula be buli awabeera ebidongo olabe kondo mu mekezi londe bwawe nkera olowooza ziba zakoze ki so shahwa yeyongera wayahdimu lmurua music ajjamu esa wa innahu yaga nti music layanubu anil khamri yasikira omwenge music bitambula n'omwenge bibiri music buli wabeera n'omwenge guberawo wayafaalu kullu ma yafaaluhu sakarani sheikh agamba nti omuntu wa music akola buli ekikolebwa omutamiivu buli ekikolebwa omutamiivu n'omuntu wa music akikola ekyomanyi nti omutamiivu akikola n'omuntu wa music abeera akikola kubanga abeera ng'omutamiivu so Nafi Mawla Ibn Umar ono tabi'i ono yasoma ku sahaba ono mukwano gwa Umar yawangana nyo naye agamba nti kuntu asiru ma Ibn Umar nali ntambula ne Ibn Umar fasami asawta ra'i Abdullah Ibn Umar nawulira eddoboozi ly'omusajja omulunzi yazimaru bizimarati ngafuwa omulere wa kuntu sagira nali mwana muto fawadha Ibn Umar usbu'aihi fi udhnaihi Abdullah Ibn Umar naddire engalo ze bbiri naziteeka mu matuge waqala atasma'u nambuza Nafi'i owulira kultu naam nemuga nkyawulira summa saala netutambula nga azireseemu fakultu atasma'u naddamu nambuza okyawulira omulunzi oli byafuwa agamba nti fakultu naam nemuga ye netutambula nga azireseemu naddamu nambuza nti atasma'u okyawulira fakultu nemugala agamba nti summa oluvanyuma fa akhraja usbu'aihi min udhnaihi najjamu engalo ze matuge summa qala nangamba kuntu ma'a nabiyi sallallahu alayhi wa sallam nali ne nabi muhammadi sallallahu alayhi wa sallam fasami'a sawta ra'i nawulira eddoboozi ly'omulunzi ng'afuuwa ebintu ebyo fafaala kama faaltu nakolanga nange bwe nkoze Anas bin Malik radiyallahu anhu kati okutunda music kiyamula kitya kubanga kuno kuba kitulamu yakumuwuliriza na n'ebirala Anas bin Malik agamba tombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam hadithi al-Bayhaqi yagamba inna Allah idha harrama shay'an